chamani kuwa inagendele mburuko embera teyabisa bulungi nnyo ebyokulya yeziribu ekyasingira ddala okumenya naye ndina emidaadi nyongeddeko munaye nyongeddeko era katonda nyambye era nyongeddeko ne ku pointi era n'ebyuma byenkoze mbadde era kibikolanga omuzannyi gogenda maaso okuba ng'olaba oyo bamuyita Julius Ssekitoleko empaka ezo zaali za juni ezaali waneno mu Uganda omwaka gwa 2019 zaali za Africa za juniors era y'omu ku bawangira Uganda emidaali nga bw'olaba abadde muzannyi mulungi nnyo ffenafena tumulaba ebbanga ddene nnyo wano mu Uganda well naddala ffe abagoberera sports we Uganda era oyinza okugamba nti ali celebrated naye amawulire agaguddewo naku olwaliro kwe kubanga agwenze awol kyoyinza okutaputa nti away without official leave oba abombi amizemu omusu bwebadde mu kambi yabewaliri mu ggwanga erya Japan mu kibuga ezo misano jjukira nti oyo omu ku bazannyi batch yasooka gye twakulagako abasibira honorable Amson Obua zaali nnaku z'omwezi 17 omwezi oguwidde ogwa June ne bamusibira omu ku bazannyi abatano abaagenda mu mpaka ezo naye ekibaddewo kye kiriwa nti omuzannyi ono yagenda mu mpaka ezo ng'alinayo possibility y'okukiika obo obutakiika nti yali mu mpaka eza yawangula omudaali gwa bronze mu mpaka eza Africa ezaali mu ggwanga erya Kenya bwatyo n'asobola okubanga ayinayo omukisa okukiika mu mpaka za Olympics naye nga abakyabulayo empaka endala ez'ensi onayo empaka za mirundi ebiri ezaali zibulo naye oluvannyuma lw'ebintu ebyabaddewo byonna byonna wiiki ewedde ng'ennaku z'omwezi 5 July bakakasiza nti tasobodde kufuna mukisa oba tasobodde kubanga afuna points oluvannyuma lwa ranking okulaba nga yeetaba mu mpaka za Olympics adi yali yasibulwa dda era sabiti next week abadde wakoma wa ne Uganda ne omutendesi we oluvannyuma lwokuba nga baadde tebaatuukiriza point ezeetaagisibwa naye tubadde tukyalinda akanyonyi ke nga akanyonyi kakyatokota nga tumulinda wiiki ejja omwana ono n'agamba nti aa nze kaneeyiye era onaku olwaliro ku makye bakedde okubanga bakebera COVID-19 nga bwekimanyi y'emu ku procedures okulaba nga babakebera bagenza okukebera ne bamulinda naye n'atalabikako abamu ku bazannyi banne abali naye mu ggwanga lino erya Japan bategeeza mbu basembye mulaba kiro baadde mu hoteri okuva olwabadde tebanaakuddamulaba kitegeeza nti kiri very possible okubanga yabuze ekiro mu biseera awo bagenzo kira kumachanga tebamulaba so uyu mwana wa Julius Ssekitoleko wa miaka 20 wa muzanyo guno gwa weightlifting abadde wano mu Uganda fetu mulabika impact imyundi zenje jenja ule nyo yani impact ezenja ule asudo okubanga azetabye mu yada chali muto naye future badde li very bright naye agambi nti sigena kuenda bya Uganda botuna muko kusaidie eruda zenchiwagira eruda sichiwagira rachi tyabana bano wano mu Uganda babira mu mbira ya bugubi bila ya kakaluka na mbeli ya kunyigirizibwa they work mu bulumi bungi nnyo kati omwana bafuna opportunity ngeyo olumu ogamba agende yeye ne ate erudo olulala bobogeza ku kontunya kino mu aspect ndala kwe kubanga erinnya lya Uganda alionye abalala abantu badde bana Uganda visas tukambi bana byamiza nnyo bati yano bagamba nti omwana unagenda kubomba kino kino erinnya ebiki eriteeka ku Uganda Olympics Committee oba ne Uganda yenyine nyine kyabazannyi mwe babomba botemuke gulire lya Julius Ssekitoleko libadde all over social media anti zi APs amikutu jama uli jama jona jibi wandi seko ko kwa sana yuji sport ila yisangaraji tuchikola ko kati nti chiba de very viral eruda chirunje eruda chibi chine nya ebidi chiteka ku Uganda ye botuna ko kubibade uko mbiafa yu ntiba na Uganda banyo babo mbi chiba chida gedara nti dadadara wanu mu Uganda walu obuzibu obunene mubenjukira koko James Odongo of course omwezi oguwedde yali ku timu ya Rugby Cranes abali mu ggwanga erya France mu kibuga Monaco yabomba era nga kati tumulabangako naye kanzukako mu recent history zenzijukira zembaddewo zendabiddeko ddala nja kutegeezaako mwaka gwa 2017 zali mpaka za nsi yonna eza boxing twakiikira abantu basatu okwali na kakande muzami yabula aiti David yabula kosa n'omuvubuka kaketo Geoffrey ne yabula bwenzijukirako mu mpaka still eza Commonwealth Games Gold Coast 2018 abazannyi babiri aba boxing babula kuno kwaliko na Silver Shield
kusane Simba Regan wa light heavyweight wana babula nechino tuze tuchila wazanyi wa rugby babuli debweru tuchila bie nyo wazanyi babula ne ya basinga manyife tuogira na baba mune ba kutegeza anti mbira banaye mbi mkana nge mbira mbi fetu bea mwazanyi wa nina abamu abimi zanyi jonja unenga they survive batambula mbula mbua survive so abamu afuna opportunity ngeina gamba why don't I utilize it. Nenga wechi tu wechiri Uganda Olympics Committee wafurumize chuanike chitwege na maso nkubango laba signing iduwa kwa Beatrice Aikoru gwandiga menga chief demisho oba akuli demo timu ya Olympics agamba abana abantu bakoze ensobi okulaba nga babongi era agamba nti bayogeddeko ne authorities all relevant authorities okulaba nga ekintu kino bakikolako omwana ono bakisaana ku muza Uganda nga bamukutteko kiwanisinga deportation nekikyalo newo nempaka enda zenzijjukidde zaali za world junior boxing waliwo abaana babiri ababulirayo ngamba okubula bannayuganda bazze babula botamukona emyaka egiyise for example jatunako mupaka zaali mu USA Olympics Sharif Bogere gye babulira bandyanka kyabaana bazze babula ate tonyumya gwange oyinza tunamuka egwange erya Japan real limi n'ebira naye Castro from Maka Uganda labe njawulu ya manyi nnyo. Kensizi dizi tusinga nnyo sobo ekitu bwekininga. Julia Sechitoleko y'omwana gw'olabye agenze. Tujja kuba tuongera okutunuulira ensonga eno nga bw'egenda maaso naye nga bwekitu bwekimidde mu kaseera kanino. UG Sport mugende maaso okulaba nga mu subscribing of channel yaffe nga ekimanyi ffe tuba tusaka amawulire ate tuba na buli kimu. Tutunuulira aspect zonna zonna so continue subscribing, continue liking our videos. Sharing ako na abalala. Wola bi video ngena natama abagizba ebyemizanyo bi Uganda because nga mukimanyi we give the best sports updates. Have a good day. Dine pakaye zigino kuntwala. Mukairo zitugenda kuzanya njagala mpiteko. Sobolo kuyongera yo ewalala mu 2020. Kakati ensonga endiko nina okutraininga nnyo ale n'okulaba nti muzine mpaka mpitawo nnyo mu bantu bengeno situliyamu ngenda kubeera mu kategori 61 era omu buzito bwengenda mu sinakiwo ngenda situla nnyo 9 mu 5 kina njaka ngenda situla 115.